It is the final channel being the no. Bobby Wine, Onako Rualero, Wadegeze Zen Singa, we are OP President Museveni, ku ICC, Ngerega ba President Museveni, ne Editumine, bakwatibwe mangu, bavunanibwe, ebikolobero byakoze ku bana Uganda. Mu press conference, yakubye wakawe, Bobby Wine, bwatyo bwagambye. Era, kanjiseo nekano, Edi Mutwe, Nubianiri, ne Danny Magic. Na walala na mwenda. Baba kute ni batu wala mbalakisi. Emachi indie. Mkoti ya maje. Baba funana raba sanga magazini ya mundu. Baba sanga ni magazini ya mundu. Chitu tena kunyinji nyoku chizulanti wajirina. Baba alivaji kweka wa. Okubera ni magazini ya mundu. We baba kudeko. Simanyi. Amaje gaba gagambia chesuti gaba funana. Jukira ne Bobby Wine bamuvunana ko okubera ne mundu ndozo musango muzibu nyoko nabagamba bano tebali tebwa paka ngo kulonda kuwedde so nze tewali chene unyiza mu bino tewali wadde chene unyiza because nchimanyi eno team tebasobola kujita paka ngo kulonda kuwedde okulonda ekunagwa obabalaide obaba wangude President Museveni wa wangula asobola basonyiwa. Bobby Wine wa wangula era naye asobola okubata kuba bafuse commander in chief. So bano paka ngo kulonda kuwedde lwe baliteebwa kyenyinzo kugamba. Kati saa weno kankwemu ku butono tono Bobby Wine bwayogedde mu press conference yakubye uwe onaku olwayo tagenze kalangala oluvannyuma lw'omugamba nti waliwo olukole baade bategese okumutira ekalangala n'agamba wayi n'akaddusa abaana ate kati mbu baagala kunzita kalangala kansigale wano. Inasigale waka. Okutemisa kuwa kampeni na kutuka mbantu. Okugeza ngo jeko districts. Zibawira okuba mu kampeni. Okuli Kampala, Masaka, Mukono, Wakiso, endala nyingi mwamugate zali district 13. Twasalawo ne tukyusa ne tugenda mu kampeni endala. Ngabe kibadde nga kikolebwa. Ne tusaba akakiiko k'ebyokulonda tugende mu districts okuli Bukedea, okuli Palisa, n'endala. Na ye, ngabe tuwabategeziza akachiko kebio kulonda. Kavu deyo, nikagama nti okunzikiriza okugenda maso nga nkola kampeini, nina okuso mukono, nagano, nabo. Kuchono techako letua kumuntu mulala inaye simbio kukule mbeze wegwanga. Chikole kwa kunze nzika. Tuwaganye, echo chikiriza, kubanga chiko lwacha umenye wa mateka. Atenga mwami baba kama mulamuzi, kumusubira, jawa amateka ekitibwa. Mbera yemu njagala nokubira omulanga bayimbi bannaffe banabitone bannaffe mwena jimuli mwavayo n'amaanyi nga basibye mu Nigeria omale nimuyayandirwa nimuyayanira asumulwe kubanga ddala yali talina musango okuva ngenaku z'omwezi asatu Nubian Lee muyimbi munaffe Danny Magic producer waffe ne bannaffe banabitone abalala bakwatibwa nibasibibwa nga tebalina musango tulabye akasirikiro kanji njagala okwebaza abo abasitudde amaloboozi gaabwe naye njagala n'okubasaba mwenna bannaye ffe ba artist ffe ba talent people ffe ba creatives tulina eddoboozi ddene nnyo muveeyo mubanje eddembe lya munnammwe kubanga obutali bwenkanya bubeera mu kifo ekimu kiba kyabulabe ennyo okuba kiba kisoboka obutali bwenkanya obwo okusaasaana. Muveyo, mwogere kumbera eri mugwanga, mwogere kubannammwe abatulugunyizibwa. Nubian Lee tetumanyi kye balimu kola kati mukomera eri amaje. Nenze gwe basibirayo manyi kye bakola abantu. Era kya nnaku nnyo okulaba nga bannabitone bonna basibise. Baganda bange olwaleero mbadde nnyina okubeera e Kalangala. Naye nga bwe muze mulaba poliisi n'amaje bwe beeyisa. Twafunye information twategezeddwa nti baadde batesetese obulabe siku nze nzeka ne ku bannange b'entambula nabo ne ku abo bannaffe abali mu bitundu ebyo eby'e Kalangala so ne tusalawo oluvannyuma lw'okwogera ne bannange tuleme kuteeka abo bantu mu balabe ate tuleme balaga bano abalabe ba Uganda baleme kumanya ani akulembera bano ani akola ki. Naye era mmanyi nti obubaka bwange butuuka ku bantu b'e Kalangala bonna. Njagala obubasaba mutwale obukulembeze, mutwale obuvunaanyizibwa.
ngabwe nze ngamba gamba ndibuli omaso bolo kufuka chagulanyi kano ke kasera watu sigazayo enaku mukaga zoka onakule guru abamu machirabi abate muna bachiraba na inka kasamoja chiraba binaba denga njogirako eriba na maulire ukweto lorenzio na ngandi kurugudo uruwe jinja uruwa ganga okude Kampala na parkinze motoka kumabari gekubo kubanga meeting jitwa adena kuyo ya wade kuzumu atenga mngenda maso nga njogira mvuga nga mpeo iyo nona networka na parkinze kumabari gekubo na njogira neba na mauli ukweto lorenzio na na ye na wade ncha yogira neba na mauli le nenumba ganibwa polisi nge kulemberwa DPC we chitundu echo nebakola ebikolo birubingi ebiwebula ekitibwa kya polisi ekitibwa kya uniform je baba dem ne okusingira dala ekitibwa kya pepe nanga bana Uganda ngegwanga yabadde chana kunyo nera kya yongedde okwoleka embera je tambuliramu nembera eyaba abo abayino kuba bakomadende je beyisamu yanabadde njogerako onakulwajjo nabe na mauli okweto legwanga lina wensi yona chenjagala okusimba kesira unakulwa lero bana Uganda banange njagalo bategeza nti okuyita mu bannamateeka abaffe wano ne bannamateeka abaffe okweto olensi yona twatute omusango mu kkooti y'ensi yona era ne tusaba prosecutor wa International Criminal Court anoonyereze ku bikolobero ebikoleddwa ku ddembe ly'obuntu ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu enoonyereze ku bive ebikoleddwa ku bannayuganda nga biri ku biragiro bya mwami Museveni ne mwami Eri Mwine twasabye ekkooti eyo kubanga tumanyi mwami Museveni ekkooti za wano zonna yaziwamba mwamuwulidde ng'ali ekisolo beyagambye ajja kulagira ekkooti zisonyiwe Jeno Kayula nga kiragira danje ekkooti ziri mu nsawo ze naye nga tumanyi nti abo bonna bannakyemalira ekkooti y'ensi yonna gye batya era ekkooti y'ensi yonna gye basobola n'olw'ensonga eyo mwami Museveni twamutute mu kkooti y'ensi yonna kubanga tumanyi nti Uganda y'emu ku nsi ezasse omukono ku ndagaano ey'e Roma era nga tumanyi nti Uganda y'emu ku nsi ezasooka okutwala emisango mu kkooti y'ensi yonna nga batwalayo omusango gwe baateeka ku Joseph Kony era ekibaluwa kibakontumye ne kifuluma ku Joseph Kony kyanaku nti mwami Museveni amaliriza akoze ebikolobero bingi nnyo n'okusinga ebikolobero ebyakolebwa Joseph Kony n'olw'ensonga eyo nga bannayuganda batukwatagana n'emikwano gyaffe ne bannamateeka abaffe bonna tusazeewo tutwale mwami Museveni mu kkooti y'ensi yonna nga twagala ekkooti y'ensi yonna eyo eteeke envumbo ku mwami Museveni mwami Eri Tumwine n'abo abasirikale n'abapoliisi n'abantu abala abavumiridde abalinyiridde eddembe ly'obuntu wano mu Uganda twagala ekibaluwa kibakuntumye kifulume ku General Museveni nga takyasobola kufuluma Uganda nga naye bamusange Kenya bamukwatirawo Jake tumwenyamu naye ng'ensonga eri very serious twagala mwami Museveni nga ne bamusange Kenya bamukubaki bannange tetwesiima nakyo wano mu Uganda nti ne bwetubeera tuli mu nnaku y'amaanyi tetulemwa kusekamu okutulemesa okuba kampeyini n'okutuuka mu bantu okugeza ng'oggyeeko disitulikiti ze baawera okubamu kampeyini okuli Kampala Masaka Mukono Wakiso n'endala nyingi ng'omugate zaali disitulikiti 13 twasalawo ne tukyusa ne tugenda mu kampeyini endala nga bwe kibadde nga kikolebwa ne tusaba akakiiko k'ebyokulonda tugende mu disitulikiti okuli Bukedea okuli Palisa n'endala naye nga bwe twabategeezezza akakiiko k'ebyokulonda kaavuddeyo ne kagamba nti okunzikiriza okugenda maaso nga nkola kampeyini nina okussa omukono ndagaano nabo ekyo nno tekyakoleddwa ku muntu mulala yenna yeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga kikolebwako nze nzeka twagaanye ekyo kikkiriza kubanga kikolwa kya bumenyi bw'amateeka ate nga mwami byabakama mulamuzi tumusuubira
yawa amateeka ekitiibwa. Mu mbeera yemu njagala n'okubira omulanga bayimbi bannaffe, bannabitone bannaffe mwenna gye muli. Mwavaayo n'amaanyi nga basibye Omunigeria Omale. Nemuyayanira asumulwe kubanga ddala yali talina musango. Okuva ng'ennaku z'omwezi asatu, Nubian Lee muyimbi munaffe, Danny Magic producer waffe ne bannaffe bannabitone abalala baakwatibwa ne basibibwa nga tebalina musango. Tulabye akasirikiro kangi. Njagala okwebaza abo abasitudde amaloboozi gaabwe, naye njagala n'okubasaba mwenna bannaye ffe ba artist, ffe ba talent people, ffe ba creatives, tulina eddoboozi ddene nnyo. Muveeyo mubanje eddembe lya munnammwe, kubanga obutali bwenkanya bubeera mu kifo ekimu kiba kya bulabe nnyo, kuba kiba kisoboka obutali bwenkanya obwo okusaasaana. Muveeyo mwogere ku mbeera eri mu ggwanga, mwogere ku bannammwe abatulugunyizibwa. Nubian Lee tetumanyi kye bali mukola kati mu kkomera ery'amagye, naye nze gwe baasibirayo manyi kye bakola abantu. Era kya nnaku nnyo okulaba nga bannabitone bonna basibise. Baganda bange, olwaleero mbadde nnyina okubeera e Kalangala, naye nga bwe muze mulaba poliisi n'amagye bwe beeyisa, twafunye information, twategeezeddwa nti baadde bateeseteese obulabe si ku nze nzekka, ne ku bannange be ntambula nabo, ne ku abo bannaffe abali mu bitundu ebyo eby'e Kalangala. So ne tusalawo oluvannyuma lw'okwogera ne bannange tuleme kuteeka abo bantu mu balabe, ate tuleme balaga bano abalabe ba Uganda baleme kumanya ani akulembera bano, ani akola ki. Naye era mmanyi nti obubaka bwange butuuka ku bantu b'e Kalangala bonna. Njagala obasaba mutwale obukulembeze, mutwale obuvunaanyizibwa. Nga bwe nze ngambagamba nti buli omu asobola okufuuka Kyagulanyi, kano ke kaseera watusigazaayo ennaku mukaaga zokka. Olunaku lw'eggulo abamu mwakirabye, aba temunnabakiraba naye nkakasa mujja kiraba. Bwe nabadde nga njogerako eri bannamawulire okwetooloola ensi yonna, nga ndi ku luguudo olw'ejjinja oluva eyiganga okudda e Kampala, napakinze emmotoka ku mabbali g'ekkubo kubanga meeting gye twabadde nakoyo yabadde ku Zoom. Ate nga bwe ŋŋenda maaso nga njogera bwe nvuga nga empewo eyonoona netiwaka, napakinze ku mabbali g'ekkubo ne njogera ne bannamawulire okwetoola ensi yonna, naye nabadde nkyayo. It is the final channel, being the no, I'm out.